ebigambo mu vidiyo eno byandirabika ng'ebitali biwoomu. Era bangi naddala ababaka ba Parliament vidiyo eno benaatuukako tegenda kuwoomera matu gaabwe, tegenda kubanyumiramu yadde olunaku olumu. Naye ku lw'obulungi lw'abannayuganda ng'omuntu ne ku lw'abannayuganda abalala ababbiriivinga nti nno Parliament y'entabiro y'obulyake, ababbiriivinga nti nno Parliament kafuuliddwa katale bannabyabufuzi mwe bajja okwenogera ku butitimbe n'obutitimbe ne batambula ne bagenda naye ne baleka eggwanga Uganda nga liri bulere, ne baleka bannayuganda nga baboyana era nga bakaba twawa ng'entulege. Ng'omuntu n'aligambye nti tutandikewo debate Palamenti ya Uganda eno eggalwewo olw'ebyo byengenda okukumenyeramenyera n'okukunnyonnyola. 1. Uganda yemu kugwanga ku lukalu lwa Africa, if not ly'eggwanga eriyina Parliament erimu ababaka abangi. Palamenti ya Uganda eweramu ababaka abawerera ddala 529 abalonde. Nkuddiramu, Palamenti ya Uganda erimu ababaka 529 abalonde. Era nga buli mubaka mu Parliament buli lunaku lwalabikako afuna akakadde kamu aka Uganda. Abakungu omuli Deputy Speaker of Parliament, omuli Speaker of Parliament Anita Among, buli lunaku lwalabika mu Parliament ateekako omukono ku bukadde 2 obwa Uganda mu dola 4,500. Ndi mu kubanyonnyola lwaki ngamba nti Parliament yenu eyina okuggalawo. On a daily bw'ogatagata omuwendo gwonna ogufuluma ku babaka bano bw'obuwumbi 2,600,000 buli lunaku. Buwumbi 2,600,000 buli lunaku. Nga tetutaddeeko abantu 577 technical staff eya Parliament nga teriiko. Obuwumbi 2,600,000 bwe bufuluma buli lunaku mu Parliament eyo gye mulaba. Kati awo ngenda okutandikira olunaku olwaleero. Toyina bwompa bukakafu nti mu Uganda yeetaaga okwewola buli mwaka okufulufiringa budget bwetuti bwe tufulumya ku bintu ebitayina mutwe na magulu. Emirimu gya Parliament kwe kubeera nga balondoola n'okuteeka mu nkola ebyo ebyetaago eby'abannayuganda. Era ng'olwaleero ebimu ku byetaago bye tuyina kwe kulaba nga tutambulira ku nguudo ennungi, kwe kulaba ng'emiwendo gy'ebintu gikwatwako ne gibeera nga gikkakkana, kwe kulaba nti bannayuganda bafuna good health oba ebyobulamu eby'omulembe, kwe kulaba nga bannayuganda batambulira mu ggwanga nga tebeekengera, nga tebeeraliikirira mbeera yaabwe ya bulamu na biki ebigenda okuddirira. Bino byonna bibeera biteeso ebireetebwa ba parliamentarian oba ba member of parliament abali elected okuva mu bitundu eby'enjawulo okwetooloola eggwanga. Era ababaka bano bateekeddwa okuleeta ebiteeso ebigatta ku ggwanga Uganda. Naye Palamenti ya Uganda ebiteeso byonna ebireetebwa biba biyina abantu abali particular bebifevaringa. Amateeka agabagibwa gaba gayina abantu abali particular begafevaringa. Kyovola panga tugamba nti mu kifo ky'okwonoona obuwumbi 2,600,000 on a daily ku bantu abatadelivaringa information nga bannayuganda information eyo yeyina okubayamba okuganyulwamu mu babaka ba Parliament bwe bafowadingayo, awo Parliament agigadde oba beta buli mubaka ng'ayingira Parliament aweebwa emmotoka, buli mubaka
every end of the month awebwa obukadde 30 ng'oggyeko allowance omuweebwa buli lutuula. Ndi mukubalaga nti Uganda eri mu kwonoona bwonoonyi. Amawanga mangi agakulaakulanye nga naye Palamenti yaabwe tewera yadde abantu 2-5 naye nga gali bulungi era bwe tutandika kugamenya tegaggwayo. Palamenti yaffe nnene nnyo n'okkira ey'abanywanyi baffe ab'e Kenya abatuli ku muliraano naye nga weewuunye Kenya ekulaakulanye nnyo okkira Uganda. Wano tuli mu kulonchinga train enkadde banywanyi baffe abali mu ggwanga erya Tanzania abakulemberwa omukyala manyi banyomerera nnyo abakyala bali mu kulonchinga electric train. Ffe wano ne train gye tuyina teri mu butebe munda. Abantu batuula ku bufoomu olumu ne batuula ku ttaka. Wennyamira ne twewuunya Palamenti yaffe ekola mulimu ki? Mirimu ki emitongole okujjako okuwoonoona obutitimbe n'obutitimbe obwali badde bujuna bannayuganda abangi? N'ojja olaba omuntu omu najja yeegabira 4 million week, omuntu omu buli lunaku neyeegabira obukadde 2. For what? Abantu abali eno ku ground ne babeera nga babonaabona embeera mwe batambulira nga mbi. Naye nga Parliament buli mubaka yagendayo kubeerako ng'abaako kyajjayo, naye ng'ekyo kiggibwayo kiggibwa munnayuganda omunaku gwe batagenda ku deliveringira service. N'ojja owulira muto wa mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa ng'akugamba temubabanja kubanga nammwe temubaagala. Bw'oba otegedde nti toyagalwa, lwaki oba olemerawo? Mwami Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yayongera ennamba y'ababaka mu Parliament okweyongera okugumya ekibiina kye, n'atuuka n'okuggulawo obukonstituensi obutalina mutwe na magulu mu bitundu eby'enjawulo okwetooloola eggwanga naddala mu Western Region. Obwo bwonna yabuggulawo okulaba nti ayongera abamubirivingiramu oba abagoberezi mu Parliament abawerako. Ebyo byonna by'ayagala okucyaringa on table bibeere nga biyitamu bulungi. Naye ggwe munnayuganda aliyo njagala okugamba ofuniddemu wa era kalungi kikoganyuddwamu munnamungi w'omuntu ali mu Parliament atalina kyakugattako. Mbadde nga ttagatta nendaba abantu bameka abakola mu Parliament, walayi nkulabirira bali 16 be bamemba ba Parliament 529 abalonde, ogateko 577 nga bano bonna bakungu abali mu Parliament. Kakati bwe tubanga bwetu tibwe tuwonoona nga tetunaba na kugattako baminisita ab'enjawulo, then tuba twennyamira kubanga eggwanga lyaffe bwe liti bwe ligenda okuvunda. Tetunagattako Buwumbi na Buwumbi Yoweri Kaguta Tibuhaburwa yeye kabwe yeegabira ng'ovaawo ng'ogamba nti Uganda njavu? Nedda, Uganda tebangako njavu. Uganda yeetaaga omuntu atalina mululu, atalina mulugube. Uganda yeetaaga omuntu alina laavu eri eggwanga lye. Olwaleero omuntu oyo gwe tulinawo ye Kyagulanyi. Uganda yeetaaga omuntu alumirirwa eggwanga n'embeera gye litambuliramu n'abantu baamu. Naye nange ndi omu ku abo abawagira ebigambo bya Kabushenga nti Palamenti ya Uganda eggalwewo kubanga platform ya kwonoona. Bajeti y'omwaka 2024-2025 eraga nti obuwumbi 5 bwe bwayongeddwa ku muwendo bulijjo Speaker of Parliament gwafuna. Obuwumbi 4 bwe bwayongeddwa ku muwendo Deputy Speaker of Parliament gwafuna. 8 million ne lutoolebwa ku muwendo Lead of Opposition gwafuna. 8 million lutoolebwa terwongeddwa ku muwendo Lead of Opposition gwakola ki? Gwafuna. Kyongera okutulaga emivuyo egibadde mu kifo ky'owa Lead of Opposition omukadde. Byatali mu kunnyonnyolera olwaleero era byatali tubuulira wabula okujjako okubalaata n'okuduulukana. Palamenti eyo ky'ekifo ekireetedde Uganda n'obuteyongerayo. Kyenva mbagambye nti ku lw'obulungi lw'eggwanga lino ebeeyina kugalwawo buggalwa. Naye mu gavumenti eno mwe tuli, I find it very difficult ne we ndikyogera emirundi 1,000
Nurecho muganda wange, creating a platform eiyo, parliament eiyo, kuogendo kuogerera ennakuyo, kubate wali ajia jiulida. Te wali ajia kuulida ennakuyo. Parliament eiyo mubaka gotu mayo, tomulemera munyo kubana ya inevi muluma. Ebibye, ainevi rubiru, ebibye ngo muntu. Chiringanga kubera na doctor, ajanja wa kokolo na inga na imu wade wa kokolo. Endabiri aja jokula bidira teja kubera yemu nona kujanjaba ngata inabolwade bumuruma. Aba nkumire. Antegedo ntegede katuleme kula andaga. Sheikh Ashraf omulombi weduwa gwetambu dena yemu vidi yenu. Munonyeko unamba ye. Akulombele duwa ulichimuchijia kubera nga chiterera. Aba nkumire tudingane mu vidi yedako bere bulonji. Mwera.